Amawulire agaliwe sawe no gosiga sanyu na kamuha anti munange na bebwatyo agudde mu maka g'omugenzi Sheik Nuhu Muzaata era ng'ono wasinzidde si walala we kubanga mukyala mukulu oba omukyala eyaliko mukyala wa Sheik Nuhu Muzaata amanyiddwa nga Amina Bujirita wabulanga atene lya Muzaata lyali lirye naye nga atelya mujibwako oluvannyuma lw'okubanga afuna divorce emyaka 2.5 emabega bwatyo akomyewo na nkola mpya oba akomyewo na bukambwe ngera ono wenjogerera ali mu kasuka mukyala muto amanyiddwa nga kulusumu kulusumu na bunya Muzaata wabweru w'ennyumba wabweru w'amaka g'omugenzi amakulu agasangibwa ekawempe china jukirwa nti omukyala ono gwe bogerako omuto naye bagamba nti yali yanova mu maka gano era nga omugenzi agenze okufa bambi nga ali singo awo nga taina mwagalwa era nga kigambibwa nti ebbanga libadde liwererako ddala kasokedde omukyala ono afunamu k'obutakkaanya n'omugenzi naye n'atambula bwatyo nabanga te amuleka mu nnyumba gwatategeera mukyala kuluthumu yono hajati esibya katambala akayero era nga ye mukyala muto era nga yono omukyala muzeyi Muzaata gwabadde atambulanga naye ku mikolo egisinga nga abuulirira abafumbo buli wamu ebiseera ebisinga babadde nga agenda naye era ng'ono abadde amaze naye emyaka 2 malambirira wabula ate oluvannyuma lw'ofunamu k'obutakkaanya ng'agali mu nkuba egagamba omukyala ono naye yanoba wabulanga empapula zaali tezinaba kubanga zisayiningibwa mu butongole nga bwe kyakolwa ku mukyala mukulu ate ye mukyala mukulu kigambibwa nti olwanoba yagenda bugenzi mu USA bwatyo n'abaana be bonna era nga yagenda okugenda nga n'empapula za divorce zimaze okubanga zisibwako omukono era nga kigambibwa nti we yatuukeyo n'okulokoka n'alokoka era ng'ensonga egambibwa okuba nti yamuviirako okubanga anoba yeyokuba nti omwami we yali a practice nze kibayita adultery gwe kyewandiise okubaliga mu lulimi olwangungu naye ate bw'oba otunuulidde sharia law ate nga n'omukyala ono erinnya liye Amina Musira yali musiraamu bulungi nnyo nga tannalokoka sharia law egamba nti omwami yenna kasitaba nga alina obusobozi obw'okuba nga abakyala baabagala kyenkanyi alina eddembe okuba nga ate awasa abakyala abasukka mu bana so omukyala ono ndowooza amateeka yali agategeera bulungi ddiini ye gesomesa ekyokuno bayandibadde takikulembeza nnyo naye ate ono bagamba mu ddakiika eno yennyini akomyewo nankuba mpya oluvannyuma lw'okuziika omugenzi kaakati ye yatandisedde kubanga ate akasuka mukyala muto wabweru ate nga ne mukyala muto okuva gye yali yanobedde wano mukaabira wano mulumbe naye mu nyumba ya locking day blockings nabanga akomyewo okufumba naye nga ate gwakomyewo okufumbira munnange yamaze okubanga ate asikamu olutalo wedubalukidde saawa eno wendi kati agamba nti ennyumba ajagalako kopi ennyumba eyekawempe oba maka amakulu olw'ensonga mbu yateeka etaffaali ddene nnyo ku maka gano era mbu yakola nnyo okubanga maka gasituko kubanga ate gatuko kubanga gatuka wegali ebyo nno byebiri mu kubatabula essaawa eno abantu abasinga balina omutima omutono bo mutima ogutasima kigambibwa lawyer avuddeyo amanyiddwa nga Elias Nalukola nabanga ate abalambikira eddame nga omugenzi we yalikola nabagamba buli omu kyalina okubanga afuna era nga agamba mu ddame lirambika nti buli muntu alina kubanga afuna kyenkanyi naye ate mukyala mukulu ye agamba nti ebyo tayagala kumanya ye ayagala nnyumba ye mu bufunze kakati ate bodda ku mwami akolatya ku mwami asangibwa wa ekibuli oli amanyiddwa nga Muhammad Kibate Supreme Mufti mulambirira owekibuli ye agamba nti deni yabwe bagamba nti omukyala singa aba afulumya maka nabanga a divorce nze n'omwami mu butongole sheyazi z'omwami singa omwami aba afudde tafunako wadde wabula ate omukyala oyo waba azadde abaana omwami nafa ng'omukyala oyo yamuyinamu abaana abaana abo be bafunako okusheya zezo naye ate mu ddame kiraga nti n'omukyala omukulu omuzeeyi abadde amutaddemu muzeeyi Muzaata yali amutaddemu ng'alina okubaako kyafunako naye ate akulaga nti ekitono kyafunako nakyo takisiimye takikkiriza ayagala maka oba nfuna bulungi bonna bali awo basika muguwa naye nga ne gw'owolereza omunoonya tomulaba olw'ensonga nti n'ono omuto yali yanobanga omwami yamuleka mu maka era nga ye avuddeyo mu kwewolereza kwe n'agamba nti ye yabadde n'omwami okumala emyaka 2 malambirira era ng'agamba nti omuzeeyi wagenze okubanga asikiramu yabadde amujjanjaba mu ddwaliro ekintu looya Elias kyawakanyiza n'agamba nti ekyolimbye mukyala omwami ono agenze okufa nga mutabani we omukulu ddala yamuliko mu ddwaliro okuviira ddala we twamuddusa mu ddwaliro era sabiti ebbiri ezo ze yamala mu ddwaliro mutabani we ye yaliyo sigwe yaliyo
Ebino bijja biberawo mu makaga abantu bangi si banoboka. Tulabye mwana muwala manyiddwa nga magika imanga avayo nga agamba nti ayagala shares ku ABS oluvannyuma lw'omugenzi Pastor Igo kubanga ate naye asikamu kwagamba naye yavayo n'akikaanira kwagamba kino si kipya era nga wano bakugamba nti eddaame weeririrambika bulungi buli omu kyalina okufuna naye ate batandise okubanga bafakinga amalaame olw'okubanga balina kye bayita omulugube naye nabo ne beerabira nti munange essaawa yaabwe ejja kubanga etuuka basikamu bino byonna bye bakayanira babere ngaate babireka emabega. Omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba havuddeyo nabangaate awendowooza ye ku nsonga eno n'agamba nti abakyala bano engeri buli omu gye bamuwadde sheyaz ze yandibadde nga atwala ekyo ate n'agamba nti singa kibadde kisoboka yensaba ye eri nti amaka ago ge bali mu kukayanira bandibadde bagafuula omuzikiti such that omugenzi oyo gyali ne wegiriba myaka emeka omuzikiti ogwo bagutuuma erinnya Muzaata nti ne wegiriba myaka emeka nga buli omu amanyi nti Sheik Muzaata yaliyo mu nsi olwokitegeera ngera olaba nti wane Uganda bazimba omuzikiti gwa Gaddafi nga bw'ogutuukako omanya bumanya nti waliyo omusajja gwe bayita ani Gaddafi kati ye abadde agamba nti ekyo kibakayanya bandi kifudde omuzikiti olw'ensonga nti omusajja abadde wa ddiini ate nga w'amaanyi okitegeera awo wennyini wasinzidde n'akubiriza abakyala n'abagamba nti bannayimwe yiga okubanga mwekolerera mulekere okubanga mukayanira ebintu oba okitegeera singa wano buli omu nti oba osanga abadde bulungi naye ate guno mulugube kubanga bana bakyala si be bali obubi ennyo ono omuto akola mu KCCA oli avudde mu US kati ongambo tyanjo omuntu adde mu US sawe no taina taina bulungi sente guno guba bubezi mulugu benze kundowoza yange bwe ngamba era nga omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba wasinzidde wennyini n'atugeda akagera akagamba nti kange kasinga kyaffe okitegeera akantu we kaba kakonga ddala okayinako full authority oba toyina gw'ogenda kayana naye kiba kikyo nga wolaba nti eye simu yiyo no one is going to question you about it oba okitegeera so kati ebyo byebimu ku ebyo ebigenda maaso kinajjukirwa nti omukyalo ono omuto Sheik Muzaata azenga amwogerako ngera atugamba nga bwe yasoma n'amuteekamuko ne kasente kwagamba n'afuna ne masters okutuuka okuba nga ate ayingira mu KCCA okubanga afuna ekifo ekyamaanyi ddala naye nga bw'omanyi obulamu bw'ensi bwo bwe buti obusigala ng'ate bugenda mu maaso bingi nnyo ebibaddewo wabula ate Sheik Gundani omwami amanyiddwa nga Frank Gashumba takomyawo agaseeko okubanga akoowola omuzimu gw'omugenzi n'agamba nti ye tayagala gwebaka emirembe mu dakikeni wabula agukoowola guzukuke guveeyo gube ng'ate gukyankalanya bano bonna abaagala okubanga bakayanira ebintu n'okubanga ate baswaza omubiri gwe gye gwebase yonna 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 kinajjukirwa nti si ye yekka akoowodde omugenzi n'omulenzi amanyiddwa nga Sami Comedian bw'atyo yavaayo n'agamba nti Sheik bagamba abamu bagamba ofudde butwa naye twagala omuzimu gwo guleme kwebaka mirembe guveeyo gubenga ate gululuma gubenga ate gukwekula ebyo ebyekwese emabega eyo munange akogegamu kwago agali mu nkubo naye ng'ate abakyala tuyitiriza nnyo omulugube n'abekika ebintu ebimu tubenga tubireka bulese mbadde Phiphie jenga bulijjo.